Erina semba yo kujeno twali tukola graduation y'abaana abaali bayise okutunga ekyalaani. Baali bakiyigidde ebbanga myezi ng'etaano nga bayise okukola essaati, empale, teteyi, blouses n'ebirala ebigenderako. Ne bakuguka ne tubawa ebyalaani basobole okugenda bagulewo amaduuka mu bifo gye babeera. Kati omu ku bawala y'ono. Abawala be twawa ebyalaani bonna baagenda mu bitundu byabwe ne bakolawo zi bizinesi. Batandika okutunga ebyalaani ne bakola engoye zi bizinesi ne zigula. Nagenda okudda eno nga wayise omwaka gumu nga abawala abamu byabalema, abalala nga baddayo ku ssomero n'abalala nga zi bizinesi baazikola ng'era zitambula. Kati ne ndaba bye bayitamu ne mbabuuza kiki kye tuyinza osobola obbayambako, abamu nga beetaagayo ka push katono. Omanyi bizinesi ya Uganda bwebanga esusiza omwaka kiba kitegeeza olina hope nti osobola okugikola ne yeeyongerayo mu maaso. Naffe ne tusalawo nga Caring HEARTS Uganda tubanoonyezeeyo ki tetusobola obbawo ekirala ekinaabongerako ko capital mpya ne tugamba katubafunireyo endibota. Endibota zino ze za first class clothing esaati gy'osobola okugyamu oyinza n'ogitunda ebitwalo etaano. Kati ne tugamba katuzireete tuzibawe bongere mu bizinesi zaabwe era tujja kudda tulabe we banaabatuuse. Ekigendererwa kyakuba nti abawala bano basobola okufunayo akasente ak'okwerabirira n'okulabirira abaana baabwe kuba abawala bano baali batin mothers, abawala bazaala nga tebeetuuse. Nga bwe mumanyi Luweero ye district eri ranked number 2 mu district zonna mu Uganda eyina abaana abasinga okuzaala nga tebeetuuse. Era twebaza abantu bonna abayambi ba Caring HEARTS n'okubeera nga abadduukirira. Tujja kuba tulambula abaana bano twagala naffe tubalabe nga bakula okuva wansi batutumuke okutuuka nga nabo basuubizi b'amaanyi. Wano kampani ka